Ani amulabye ko ani atannamula bako Minister Jane Ruth Chenge Buchangolya myungu kuluno walidde katanga wakyekoledde baba bulijjo mutulimba mbwe Uganda waliyo COVID-19 kati ansa tujifunye Uganda tewali COVID kubabu abajali nga mutugamba social distancing wearing a mask nga gowa kubyolukungana mu alomo sabu county naye nga kubewa kubyemu olukungana nga tewali ayambadde mask tewali social distancing ne sawa zino wetwogerera tewali avuddeyo kugamba nti yafunye COVID-19 tewali alina coronavirus tewali alina coronavirus kati muganira kyabantu okukungana magulu wakunganye no basisinkana tewali wadde omuntu omu wadde akamunyeenya akavuddeyo nga kagamba Minister yabadde wano netubeera bangi nga twambadde face masks kati twakwatiddwa COVID kati nno bwe kiba kiriwo ekityo tukooye tubuzaabuza tukooye de ddala okutujooga baagundi Minister bino bigambo byo si bigambo byange gw'ovuddeyo n'ogamba nti kizze mu kutegeera kwo olw'ebifaananyi byo ebitambula ku mutimbagano ku social media nga biraganga wabadde okubyolukungaana olw'ebyobufuzi n'ogamba nti ozze okunaazaawo ebyo ebyogerwa tilwabadde lukungaana lwa byabufuzi wabula wabadde ogenze kutongoza enteekateeka ez'okugaba face masks mu kitundu kino ekya alomo sabu kaunti era n'okuyigiriza abantu engeri y'okuzambalamu wamu n'okuteeka mu nkola social distancing n'ogamba nti naye obuzibu bwe bwavudde be bavubuka ababadde ku kitundu nga baga batendekebwa engeri y'okugabamu obutimba bw'ensiri abawulidde nti nno maama COVID maama corona mbugwe maama corona lyerinnya lye baakutuumye bannange mwekiina mbugwe maama corona mbu ne bawulira loove nnyingi mu mitima gyabwe okulaba ku maama corona ne badduka ne bava ku kisaawe gye baabadde ne bajja gwe wabadde ne bajja okulabako okwekubisa ziselefi mbu bwe baatuuse n'obasomesa busomesa engeri okozesaamu face mask n'okutwala mu nkola bya social distancing naye nga mbifaananyi ne tukulaba maama tulaba omuvubuka n'omu bonna tulaba bakyala ng'obasaba bululu tulaba n'abasajja bakulu ng'obasaba bululu kati gw'otugamba mbu nno baabadde bavubuka ne bakuyiikira nga beekubya ziselefi kale situganye kwekubya selefi oli popula kati lwaki Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu yewe bajja ku leediyo okumulabako ng'ali munda bo bali wabweru mubakuba ttiyaggaasi lwaki mubagobawo ng'ate tabayise beereese bokka naawe tewabayise abavubuka beereese bokka ng'asalabyo kati ya gaasi kakubiddwa maama Achenge ebyo bino ebintu bye mukola eby'okuleetawo abaana n'ebyana mujja kukifiiringa mweka ale kino ekizze kuguna omulembe kigenda kutokota sikisaanikire kuba kigenda kubookya kigenda kubakuba mujja kukyewulirirako mweke ennyini byonna ebikolebwa mu mbeera etali ya bulijjo ne gavumenti ya Mwami Museveni egenda mu mbeera etali ya bulijjo tegenda agendanga abo mubadde musuubira kuba abaganda baalugera nti ewafiira omuzira munnange waba watono kati naye yeeyita Ssaabalwanyi yeeyita muzira yeeyita nnigi naye munnange ekinaamujja ku buyinza kweyentebe mweyeekyangira tekigenda kuba kya bulijjo kigenda kuba kiri awo sayantifiki munaagenda okuwulira nti Kyagulanyi Ssentamu Robert ye pulezidenti wa Uganda ow'ekkumi kati nno minisita Achenge Jane bino ebintu bye mukola
baru kola kola da. Nono piala owo, kusabo mugambe, adeyo musomelo. To inza kudambi tugachi venge webiti. At least one disiri sewo. Ebiti tualanti vya bibozi gozi. Ebiti kushosho media, bifana nyivikade. Neno vayo, noko na musitampu ntiwe tuli. Nze nabadeyo, anti mchimanyi, ngena kufuganya. Okuba, umani MP, owari la district. Situkuganye mama kufuganya. Niluashimwe mkube kungana. Ngateba namwe temwagala bakube nkungana. Kalonseseza nyo Madame Ruth Achenge. Na ye kusaba wegendereze ebintu bino byolimu. Kuba government ya Mwami Museveni nze njimanyi bulungi. Teyagala muntu yenna avaayo n'abeera w'amaanyi mu society nga weebwa ekitiibwa. Obeera sireti gyali kati nga ggwe bw'ofunye ekitiibwa yuyo weeyita maama COVID simanya maama corona. Ekyo Mwami Museveni takyagalirako ddala era ajja kukola obujogoli bwonna obubadi bwonna okulabanga naawe akusuula akukyusiza abantu bakwevume. Kakati bitandise gwe sooka weebuuze Achenge ani akubye ebifaananyi bino era n'abisaasaanya. Tewabadde wa People Power, wa FDC, wa DP mwenna baabadde awo baabadde ba NRM abawagizi bo. Naye gwe osuubira ani akubye ebifaananyi n'abitambuza akwonoone bw'ati. Kati nno wandigenze mpola linnyako ku muliro speed controller Ruth Achenge. Bino bye weegiriisa mw'ogenze kwesimbawo ovuganye situkugaana. Naye kikujjako ki bw'osigala ng'oli mu dokita mu kiti ky'olimu? Kuba obadde ofunye ekitiibwa nga buli omu akukkiririzaamu nti okoze omulimu ogw'amaanyi okubba ssente za COVID ng'ate Uganda taliyo. Okola amanyanga mbuno omukubisa masiki kyokka tuzirabangako mbu mutugabira mmere tetumanyi ssente gye zaalaga. Kwegamba mukoze amanyanga mangi gw'omu gw'olemeseza abaana okudda ku masomero okusoma. Mbuno mumaintaininga social distancing mwe mulemeseza ebizimbe by'obusuubuzi okuggulawo abantu okukola ensimbi. Mumaintaininga social distancing gw'omu alemeseza ababoodabooda okukola. Mumaintaininga social distancing gw'olemeseza bus ne taxi okutikka abantu be zirina okutikka. Mumaintaininga social distancing kwegamba ensi yonna eri mu kifuula nnenge lwa ggwe Ruth Achenge. Kyokka gw'ovaayo okuba olukuŋŋaana otujeekadeeka ng'obadde ogaba masiki. Era lwaki bw'oba ogaba masiki kikwetaagisa kulikuliraana bantu? Lwaki tebaatudde mita bbiri bbiri ze mutugamba oba nnya n'odistributinga masiki ezo oba n'oziteeka mu kifo buli omu n'ayimuka n'ajja nga bwapiikinga n'oyimirira mu kifo ekimu n'obasomesa? Kwegamba by'otugamba byonna amajaani byonna ovenga buvevenzi. Bino byonna tumanyi nti nno mukikola kulemesa Kyagulanyi naye nammwe kigenda kubanyiga mujja kukiwulira. Kati kikutandise kitandikidde mu ggwe. Nkugambye Mwami Museveni tayagala afuna popularity tayagala bantu muntu gwe bakkiririzaamu ajja kukuba emisumaali paka lw'anaakuzza mu kifo ekituufu. Kyemmanyi era yakuwadde n'amagezi nti genda weesimbewo ayagala akumalire mu ddala kasupu bw'otaagwe ne bakwerabirira ddala n'ensi nga tekyakumanyi nti waaliyo Ruth Achenge munnange olinjulira. Kale tugeze oyambiddwa oyiseemu ojja kumbuulira ekinaabaawo kuba ojjukira Abiriga yali yellow man kati ggwe ojja kuba yellow girl. Naye jjukira Abiriga bwe yali yellow man munnange yafa masasi kati naawe bw'onaaba yellow girl
amasasi gogerinde kuboli sileti oboli sireti oboli olichive mwalimu seven yakulabanga rutalo akulaba mwalimu seven yakulabanga guzibu gwetonna kuchitegera obulamboje bunagwela mwadamu Ruthi achenge bwoli tunyumiza abo tuliba tuzemo kulabako na ye tekitegeza nti fena ensi yonna einagenda mbya bufuzi kulembera neyo tubadde tukwetagira yo nga bwe twebuuzaako era mu gavumenti ya Kyagulanyi bwe twandize mbuyinza twandikwebuuzizaako sente zino mwaziteekawa sente za covid mwazikozesa mutya bwe wandisinza omusango twandikuwereddawo ogufo oguli ogw'amaanyi kati nga bw'osazeewo okukola bw'otyo munnange genda bw'otyo naye ebijjulira ebirivaamu munnange totubuuzanga munnange Ruthi Jenny Achenge kugamba abo bookitiza nabo bambisi bangu nsaba ojjukire omukyala Jennifer Musisi Semakula nga yali w'amaanyi madamu Idi bambi nga bamuyita maama Kampala nga naye bakuyita maama covid simanya maama corona naye ebintu byayo kya Jennifer ekibuga kyayo kya Jennifer ngeyamutuma okulemesa abantu okubatulugunya okubavuwaza ate yamwefuulidde nti Jennifer onnemesa obululu mu Kampala oli kizibu kya gavumenti Jennifer ekibuga Kampala kyamunyiga nadduka yekka kati yasenga mu America nawe Ruthi nkusaasira munnange ogira weeyita omwana omuganzi ogira weeyita omwana w'embuga nawe Uganda ojja gidduka munge kwokyezza naye erira gy'ogenze ojja kwekweka ne mutoyiye wammwe ng'owulira tokyajyamu Achenge kale nno ebintu bikwate mpola mpola mutereze ebintu bibeere bulungi nga byakyenkanyi era twagala bwino nze ndi wano wentudde nkowoola oyo munnamateeka eyeetenda okuba omukugu tugende mu kkooti tuwabire gavumenti ya Uganda nje Uganda sitwangako na covid bw'abanga gyali baleete obujulizi obulaga nti nno gyali baleete sampo zibajje bajja ku bantu batuwe results ezibadde zivaamu okukebera samples ezo batuwe medication ebadde etambula etya ku buli mulwadde wa covid gwabadde batulimba batuwe buli ekyetaagisa kyonna n'abantu bawonye batya era dozeji ebadde etya babadde babawa ddagala ki mu bipimo ki era ddagala kikaaki lye babadde bawa abalwadde ba covid abo kuba bino bwe tutaabikole ku ssaawa eno bano bagenda tuvuga kapaalo bagenda tuvugira ku bikukujju batulimbelimbe mutulina covid kyokka nga taliiyo kyemmanyi buli mudokita buli musawo akebera omulwadde results zibeerawo ne byakebedde byonna bibeerawo ne samples n'ekivuddemu byonna bibeerawo kati samples ezo tuzaagala tuzitwale mu America bazitukeberere oba e Tanzania bazitukeberere batubuulire oba ddala abantu abo be mwakebera ne samples ezo bituufu singa tunaazuula nga si bituufu bannange mujja kuza sente zaffe ze mulidde singa tunaazuula nga si bituufu bannange mujja kumyawo sente za World Health Organization ze yabawa singa kinaazuulibwa nti si kituufu mujja kumyawo sente za banka y'ensi yonna ze yabawa sente zaayisibwa mu paalamenti ya wano e Uganda muzakulwanyisa covid ne muzimbamu ebizimbe aganyabo ndayira mugenda zikomyawo era nnoonya looyo omulungi gwa mumanyi mundagirire agenda okugoza omusango guno kuba obukakafu mbulina obulaga nti e Uganda situbangako na covid n'akamu kati bwe babanga bakigamba mbugyali twagala bya bwino kotere eyagala amazima batulage samples zibajja kubalwadde
bade wakeberera wa era reserves ziraga nti ddala balina covid ziwa babadde babajjanja babatya bwina alina okuvaayo ku luno mwe banna people power musituke muwagire ensonga eno njagala mumpagiye tutambulire wamu okutambuza ensonga eno guno omusango gulina okuggwa mu mwezi gumu tugenda okutuka mu nomination nga tutegedde nti Uganda teri covid kati bino ebiteekateeka byabwe baayisiza mu paalamenti bere nalandavoyi nga tewalije bisobola kukolera kubanga babiisa mbukyamu nga tebayisizaako tekiriiwo kati bina babigendako lawa simanya scientific election simanya byabakama mwanguweeko tusindike endodde eno tuzuule amazima e Uganda covid gyali oba taliiyo yali abaddeyo tabangayokko kale yakyalayokko batakyalangayokko kale okuwunyirizaayokko buno bwe bujulizi obugendo tuyamba okufuna okulonda okw'amazima n'obwenkanya kaakati wano we wali goolo tulina okusamba omupiira wano baleete bwino baleete obujulizi obulaga nti ddala kituufu tulina covid e Uganda okusinziira ku minisita kyakoze kino yakimanyi mbongoobwe mu Uganda tewali covid era okumanya taliiyo batugamba situkuba nkuŋŋaana abantu bajja kulwala covid nze basooke baletereyo omuntu omu okuva mu lukuŋŋaana luno minisita Acheng Jane Ruth lwe yakubye nga yabadde covid nga yamugye mu lukuŋŋaana olwo baba nga tebamulina ne Kyagulanyi bamuleka akuba enkuŋŋaana z'emirembe nammwe mwenna abeesimbyewo babaleke mukuba enkuŋŋaana zammwe emirembe kuba bino kati bintu bya kimafiya bya kutulimbalimba bano abasajja bali mu kutubuzaabuza batutwale nga kaguddeyo bwe batyo kati nno wulira ne Kyagulanyi ssentamu Bobi Wine pulezidenti wa Uganda oludda addako ow'ekkumi olulabye bino naye nawandiika ekiwandiiko namutaayiika nga kigamba bwe kiti nti yino vidiyo eraga prosesyoni eyategekeddwa Miss Jane Ruth Acheng minisita wa Uganda ow'ebyobulamu era ng'avuganya okubeera omubaka omukyala wa paalamenti owalira disitulikiti ku tiketi ya NRM abantu abamu abali mu vidiyo eno gy'olaba tebambadde face masks era ne bw'otunuulira entambula gye batambuddemu gye batambulamu n'ennyimirira tewali social distancing egobererwa mu bantu bano eno luno lwe lukuŋŋaana olulala lwe yaakakuba bukyalangirira nti naagenda kwesimbawo erira kati luno lwakubiri ng'akola ekintu kyekimu naye nga byonna abikola mu biseera bye batugamba mu tulina covid e Uganda ono ye mukyala y'omu ye muntu y'omu ye minisita y'omu eyasayining etteeka ng'agaana bodabodas okuddamu okukola nga emizikiti amasabo amachachi amakereziya amasomero akedizi obutaddamu kkola naye nga bino yabigaana okukola kyokka ye ng'ali mulira akubye bukuŋŋaana olw'okubanga ensimbi balina bafunye empitirivu okuva mu tuudiisa mu tulina covid ne basonda ensimbi okuva mbagagga mu bantu ba bulijjo okuva emitala w'amayanja mu bitongole by'ensi yonna ne bibawa ssente mbu balwanyisa covid so nga tulinayo ka covid n'akamuwadde weekati nga bwe balaba abantu abazze ku radio station nze Kyagulanyi senta muwendi nga njogera nga bali wabweru bampuliriza babakuba mu bukubiti ya gaasi na masasi mbu baveewo bagenda kusaasaanya covid yekambuuze mwabo ababadde bakuŋŋaanya okumpuliriza bameka kese zimeke zivuddeyo nga ziraga nti nno balwadde covid lwa Kyagulanyi senta mu Robert eyabadde mu kitundu ekyo
Bwaba tewali muntu n'omu yabadde COVID, mwa badde bagazalinze, nga tebabadde bangi. Kati tulina okuwa campaign, no scientific elections. Tulina okugenda mu campaign muwagale mugaane. Nze kale nsobeddwa, regime ya Museveni eri mu kutusindiikiriza. Mutugende mu scientific elections. Kyokka nga bo aba NRM yonna gye bali mu bitundu bagenda bakuba enkuŋŋaana ez'enjawulo nga basaba obululu. Kyokka nga be bamu be baakubako n'alebozaake ne bamumenya ne bamuziba amaaso olw'okuba ya parking emmere okugigabira abantu b'ab'emitiyana. Kyokka nga twalaba bannabyabufuzi abalala okuva mu kibiina kya NRM nga Minisita Kasolo nga Anifa Kawooya nga bakola ekintu kyekimu tewali yabakwata. Bannange bino bye mukola mujja kubyejjusa basajja mmwe. Bannange gutandise okwaka, emmere etandise okutokota. Biri abiri munaawulira ekigenda okubeera e Uganda. Bannange mwanguweko mukome otukole omulimu omutuufu. Tulina okukyusa obukulembeze baagala tebaagala. Tulina okukyusa obukulembeze kagwakeketonye. Tulina okukyusa obukulembeze kagafuge kagasirike. Bannange ebigambo bya Kyagulanyi, omwana atabuse takyadda mabega. Wuliriza bw'agamba. Bannange mu byafaayo twabangayo gavumenti nswavu ng'eno. Gavumenti ndi ya nkwenge eno. Gavumenti etakusaba kitiibwa mu bantu ba bulijjo ng'eno ya NRM. Balina omululu mungi, amaddu mangi ng'ate balimba. Kye basomesa abantu okukola bo si kye bakola. Kale abantu bano batujju. Kunoolwekyo nkoowoola bannayuganda mwenna gye muli okugaana nkiddamu, okugaana nkiddamu. To reject the nonsense scientific election. Tulina ffenna okuyimirira wamu nga kitole mu solidarity. Tugamba nedda nedda nedda. Tetuyinza kukkiriza kwonoona ddembe lya buntu ne tulemesebwa eddembe lyaffe okugenda maaso n'ebyo bye tulina okukola. Tulina okuexercising eddembe lyaffe nga tulonda abakulembeze be twagadde, abakulembeze be tulabako, be tuwulira enteekateeka zaabwe era ne tuzimanya nga bwe bagenda okutukulembera. So si abakulembeze be tutalaba. Tulina okulwanira wamu ffenna bannayuganda okulemesa kino. N'abagamba nga wunzika nti 2021 temugeerabira Kyagulanyi Ssentamu Lopati. Omusajja ayambadde akakoofiira aka red okuli ekikonde maaso ng'olina okutiikinga ye pulezidenti wa Uganda addako. Bannange luno lubaze baabyeyisiriza bitandikidde ku bogaaya ye kabibagaaye. Balina otuleetera bwino alaga nti e Uganda COVID gyali. Balina otuleetera medications samples ezo ne tuzaapuluuvinga nga tuzitwala mu malwaliro ag'ewabweru. Kuba wano e Uganda bafere babbi ne badokita baafuuka bafere babbi. Kati twagala tugende Tanzania tulikebere tubake tukebere ezo sample zaabwe tufune results zikomewo wano tulabe ddala mu Uganda waliyo COVID oba tewali. Kati waba tewali munaatuwulira ensimbi zaffe mulina zizaaga nnyabo bye muzikozeemu mulina okubireeta tuzzewo ensimbi ezo. Bantu bange nange enkambu wadde ku luno mulina okunkwatirako mu bannassekanyo ly'abampuliriza. Bwe kuba kusonda tunaasonda, oba zeetaagisa nsimbi tunaazinoonya naye tulina okugenda mu kkooti tuwaabire abasajja bano batuwe puluufu bapuluuvinge nti ddala Uganda waliyo COVID. Bannange kampe wano ŋŋende nsange baalooya tuteeketeeke empaaba tusobole okumanya ekituufu ng'obudde bukyali. Tebayinza tuvuga kibaliga bwe bati, tebayinza tuvugira ku
mpanga weba tine sika busirisi katinzo muliro ngukumye na wale yokoleza tandika sesa tulino kumanye chitufu chi Uganda COVID jali italiyo tukoyo kulimbibwa tukoyo kubibwa tukoyo abayaye tukoyo abalyake tukoyo abalyaza manye naba kafiri sekanyo yagwe muwanvu utubulire byekibuga na mugala byagamba. Do